twebaza Katonda nate olunaku lw'olwaleero lwatuwadde mu kubeerawo kw'enkya y'olwaleero mu morning breakfast yaffe eya Monday eno mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda kubanga ekisa kye kibeerera emirembe gyonna. Ebyawandiikibwa ebitukuvu byogera nti kirungi okubeera mu kubeerawo kwa Mukama. Era Bayibuli egamba nti Yesu Kristo bwe yalinnya ku lusozi n'abasajja bano basatu, Yakobo, Yokaana ne Peetero, Bayibuli egamba nti batuuka ku lusozi, Peetero bw'amala okulaba Yokaana ne banne nga balaba, naye Peetero yazuukuka mangu ku banne bano ababiri, n'alaba Yesu ng'ayimiridde, nga Eriya ali ku mukono gwe ogwa kkono ne Musa ku mukono gwe ogwa ddyo, nga Yesu ali wakati. Peetero n'akola statement gyenjagala naawe onyumirwe olwaleero, n'agamba nti nga kirungi ffe okubeera wano, katukole ensiisira ssatu, emu ye Eriya, emu ye Musa. Okubeerawo kwa Mukama kumunyumidde. Era mukwano gwange mpuliriza baloka kastatement kenasomere kansanyusa joozi nga kagamba nti bw'obanga tosobola kubeera na Katonda just mu ddakiika 2 oba 3 n'owulira ng'olina emirembe, onaabeera otya naye forever, obulamu bwo bwonna buli tugenda okugendamu obulamu obupya, onaabeera otya naye. Naye twebaza Katonda kubanga waliwo ekisa kyateekawo ne tusobola okubanga tuyaayaanira okubeerawo kwe ate okusinga ebintu byonna. Mukkirize tusabe ate tugende mu kigambo ky'olwaleero. Tukuyimusa nnyini eggulu Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo olwazi olw'edda n'edda era ekigo kyaffe, Katonda eyatumanya, eyatwagala, eyaliwo ng'ensi yonna tennaba kubeerawo. Tukwebaza kubanga ojjudde ekisa n'okusaasira. Tukwebaza kubanga ffe okubeera abalamu tetulina nsimbi ze tusasudde, kibadde kya bwereere Mukama. Otuyambye buyambi, otukuumye bukuumi, otaddeko omukono gwo Mukama. Twandibaddemu abo abafudde olwaleero, twandibaddemu abo abatomedde, abatasobodde kumalako mwezi guwedde, naye n'otuyingiza mu mwezi omulala. Mukama tukuwa ekitiibwa, tukuyimusa. Nkwebaza olw'omwana w'oyo, nkwebaza olw'omuddu w'oyo, muzaana w'oyo awulira ebigambo bino Mukama olwaleero. Tukuyita ogyogereko naffe, otubikkulire ebigambo ebyakisibwa bye tutamanyanga, bye tutategeeranga, tubitegeere mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Nkwaniriza Omwoyo Mutukuvu ogyogereko naffe makya g'olwaleero, obeeko gw'ozzaamu amaanyi, obeeko gw'osumulula, obeeko gw'oyamba, obeeko gw'otwala ku level eddako mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe era omulokozi waffe. Amina. Olwaleero njaga tweyongera okulaba ku bigambo bino. Twatandise okulaba ku kigambo ekimukama ng'atuyita okubanga tumuyita. Mukama ng'agamba mpita, waliwo omuntu anyuma bw'atyo n'agamba mpita nkolage nkubikkulire. Lwaki bintu biri bwe biti? Tubikkule ffenna mu kitabo kye bakiyita okuva. Tugenda kutambulira awo olwaleero nga tulaba ebigambo ebikulu okuva essula 15 nvudde ku 22. Bayibuli egamba bweti, bagambe tuli mu kulaba ebigambo Mukama waffe ng'atuyita okumuyita, agamba nti mumpite nange naabalaga, naaboolesa ebigambo ebikulu. Ekyokuggwamu amaanyi oluusi ne tusoberwa n'ogamba nze ntabuddwa, nze mbivuddeko, nze bintamye, ebyo tebiyamba. Ekikulu kya kuyita Mukama n'omubuuza lwaki. Mukama lwaki bino biri bwe biti? Mbikkulira ndaga Mukama mmanye lwaki embeera eri bweti. Knowledge is power. Okumanya maanyi gy'okoma okumanya Katonda. Gatandika wiiki eno njagala okitwale nti buli Mukama bw'amala okukulaga, bw'amala okukwolesa lwaki ebintu bibadde nga bwe biri, ogenda kufuna amaanyi okusobola okusenvula okuva ku ddaala eryo ate ogenda ku ddaala eriddako mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Ebikola ndi mu Kuva essula 15 olunyiriri kanve ku 22 nga nsoma. Egambye nti Musa n'atambuza Isirayiri okuva ku nnyanja emyufu, ne bavaamu ne batuuka mu ddungu lya Suuli, ne bagenda ennaku 3 mu ddungu, ne batalaba mazzi gabuze. Ate mu ddungu amazzi bwe gabula bibeera byonoonese. Egenze maaso egambye ekya Bayibuli nti bwe baatuuka e Maara ne batayinza kunywa ku mazzi g'e Maara kubanga gaali gakaawa. Kyekyava kiyitibwa erinnya lyakyo Maara. Abantu ne bamwemulugunyiza Musa nga boogera nti tunaanywa ki? Manyi owulidde abasajja bano babadde tebalina mazzi, naye olumaze okufuna amazzi, ate amazzi agafuniddwa gakaawa. Waliwo ebintu ng'oluusi obadde osaba oli singo, naye n'osaba Mukama n'akuwa omwami oba n'akuwa omukyala,
kati ate kyowali wasuubira ate nga si kyolaba kati amazzi wagafuna naye gakaawa wafuna obulamu olina kyowali kisaba okuva eri Katonda wakifuna naye kati ate tekikyalinga wali okiyaayaanira luli waliwo ekyabaawo lwaki amazzi gakaawa bayibuli egambye gano ge baatuukako ate nga gakaawa bafunye amazzi babadde tebalina luli naye ate ge bafunye gakaawa naye kyetwebaliza Katonda nti ye asigalamu mu positioni ye wali by the way Mukama tatuviira ffe tuviira Mukama tavaawo we twamusiŋŋaana ffe tuva mu kubeerawo kwe ne tumuleka ye tavaawo Mukama asigala wo wamusanga takuleka ffe tukola ebintu ne bikujja mu kubeerawo kwe n'okola ebintu ne kikujja mu kubeerawo kwa Mukama naye ye asigalawo kati bano babadde tebalina mazzi mu kiseera nga bali mu ddungu naye bayibuli egambye bwe ate amazzi ge bafunye bagenza okugafuna ate gakaawa wafuna nkugambye nga otugeze walinoonya bizinesi wati wamala okugifuna bizinesi naye ate ekomaseeko emirembe gakaaye nga wakifuna okuva ekiwali osabira naye kati kikaaye era bayibuli egamba nti bwe basaba ebintu okuva eri Mukama ate n'aleeta obukofu ku mitima gyabwe nga wakifuna naye kati ate waliwo obuzibu kati Mukama kyetumwebaliza nti yasigalawo wali n'ogenda n'omugamba Mukama ate gwe wampagana amazzi kakati ate gakaawa ngenda kukola nti okulaba nga gabeera mu mbeera mwengaagala gatandika okubanga bwe nganywa gagenda kumpoomera buno obulamu guwampa omulimu guno guwampa obufumbo buno Mukama n'empeta ne baginkuba ne batugatta naye kati bikaaye ngenda kukola nti okubanga obukaawo bwendaba mu mbaga yange bwendaba mu bufumbo bwange bufuluma bino ebyokusiba engugu omuntu neyekalakaasa n'agamba nze nebyobufumbo bivuddemu nsibye ngenze era tekisolovinga kiri tekijjawo kiri kati kiba kyamagezi kuddayo ewoono eyakuwa n'omugamba Mukama kyewampanga kinsobedde otegeera kyeŋŋamba kyewampanga tesikinyumirwa nga bwe nnyina kukinyumirwa yalina engeri kati Musa bano abasajja bo ne bamwemulugunyiza naye Musa nga yalina amagezi n'akola ekikulu omuntu omutuufu omukulu mu mwoyo kyalina okukola wulira bwegambye bayibuli egambye nti bwe batuuka Maala ne batayinza kunywa ku mazzi g'e Maala kubanga gaali gakaawa kyekyava kiyitibwa erinnya lyakyo Maala abantu ne bamwemulugunyiza Musa nga boogera nti tunanywa ki ye gwe omanyi nti mulimu n'ebintu nga byatuumibwa amannya ng'amannya ge baabiwa galaga lwaki biringa bwe biri era oluusi ne bireetera n'abantu okuggwamu amaanyi ne basuubira nti basobola kukyusa bintu ebyo ate nga tewali kitasobola kukyuka bw'osalawo n'ogamba Mukama kino nkisabira kikyuke tewali kitakyuka abantu manyi ogamba omusajja wange mukalubu nnyo muzibu tasobola kukyuka tasobola kukyuka lwaki gwe nga bakyuka gwe nga bakyuka gwe tewali muzibu naawe wali muzibu naye n'okyuka tewali kitasobola kukyuka abakyala bakyuka abaami bakyuka embeera zikyuka mbwe ne bakituuma n'erinnya Maala nga kikaawa amazzi bagasabye okuva eri Mukama kati galabise ate gakaawa kati mu kifo ky'okugamba ffe n'ebizi bitutamye era abantu abasinga kati bano abantu bakiikiridde abantu bano bakiikiridde abantu bakyali abato mu mwoyo omuntu abakyali omuto mu mwoyo embeera bwe mutomera abiddukamu omuntu omukulu mu mwoyo embeera bwe mutomera agenda n'asuna ensiisira n'agwa mu maaso ga Mukama n'abuuza Mukama lwaki biri bwe biti why things are in the way I see them right now lwaki biri bwe biti Mukama mbikulira ndaga lwaki nemeddwa lwaki kiganye lwaki olubuto luganye lwaki embaga eganye lwaki mwami aganye okukyuka lwaki emirimu gyentandika gifa mbikulira Mukama bw'amala okubikulira n'amaanyi agagenda okukuba ekintu ekyo agenda gassawo kati wuliriza abantu bemulugunyiza Musa nga boogera nti tunanywa ki Musa n'akaabira Mukama ono Musa akola ebigambo ebirungi ebinyumidde olwaleero Musa ye mu kifo ky'okwemulugunya ye n'akaabira Mukama n'akola atya n'akaabira Mukama n'amulaga omuti n'agusuula mu mazzi ne gafuuka amalungi haleluya ekyo mwana wa Mukama ky'olina okubanga okola amazzi akubanga gakaawa si mawulire
naye bw'ogenda mu maaso ga Mukama n'omusaba n'omubuuza lwaki gakaawa n'akuwa amagezi g'ogenda n'akuwa ky'ogenda okukola mbu Mukama n'awa Musa omuti n'agenda asula omuti guno mu mazzi agabadde agakaawa ne gafuuka agawooma ne gafuuka amalungi. Mukama alina solution ku mbeera eyo ebadde ekukaayidde. Ebyo byolaba nga bikaaye nga ne wiiki wagitandise ogamba katandike butandise wali kyakukola tugenze kutandika ng'obadde olaba nga byangiri. Mukama alina solution. Mukama alina ekyokuddamu eri embeera eyo. Waliwo omuti gw'alina gw'ogenda okusula mu mbeera eyo etandika okuba ennungi. Bayibuli egambye kankaddemu Musa n'akaabira Mukama olunyira 25 tuli mu Kuva 15:25. Musa n'akaabira Mukama, Mukama n'amulaga omuti n'agusuula mu mazzi ne gafuuka amalungi. Bwe tukaabira Mukama atulaga lwaki ebintu bibadde nga bwe biri era n'atema n'ekkubo asobole otutwala ate ewaddako mu linnya eddungi lya Mukama waffe Yesu Kristo. Agambye atya bwe yamala ogusuula mu amazzi ne gafuuka amalungi. Ngenze maaso awo we yabalagirira etteeka n'empisa n'abakemera awo n'ayogera nti obanga oliwulira nnyo eddoboozi lya Mukama Katonda wo n'okola obutuukirivu mu maaso ge n'owulira amateeka ge n'okwata by'alagira byonna sirikuteekako ggwe endwadde zonna ze nateeka ku Bamisiri kubanga nze Mukama akuwonya. Ne batuuka e Erimu awali ensulo my God ez'amazzi 12 n'enkindu 7 ne basula awo awali amazzi. Buli bw'omala okunoonya Mukama takuleka oyinza okuba gwe bulijjo olina kwaka akazzi kamu oli ku mbeera emu olina akalimo kamu ke kakutabudde ke kakumazeeko emirembe naye nga Mukama alinayo 12 alina bizinesi 12 eziri mu maaso. Bano Musa bw'amala okukaabira Mukama n'amulaga ekinakisuula mu mazzi amazzi ne gafuuka malungi. Kaabirira Mukama lwaki embeera gy'olimu nkaawu lwaki ebintu bikaawu lwaki obulamu buli bwe butyo. Mukama yeeyamadda n'ayogera bw'ati wano nga nkyakutewo katono nnyo ekigalo mu Zabuli mu Isaaya sura 62 wuli olunyira okutaano Bayibuli bw'egamba 62:5 egambye etya Bayibuli egambye bw'eti nti kuba kanfe ku lw'omukaaga ntadde abakuumi ku bbugwewo ggwe Yerusaalemi tebalisirika n'akatono emisana n'ekiro mwabajjukiza ba Mukama mwabajjukiza ba Mukama egambye etya wano temukoowa temuwummulanga so temumuganyanga kuwummula okutuusa lw'alinyweza n'afuula Yerusaalemi okuba ettendo mu nsi. Mukama alayidde omukono gwe ogwa ddyo n'omukono gwe ogw'amaanyi ge nti mazima siriwayo nate eŋŋaano yo kuba mmere y'abalabe bo so ne bannaggwanga tebalinywa mwenge gwo gwe wakolera emirimu nga kibategeeza nga Mukama agamba yeerayiridde ku luno ayagala okujja mu mbeera ey'obukaawu ayagala okujja mu mazzi ago agakaawa ayagala okujja mu mbeera erimu ennaku naye agamba atya mpita tukwatagane. Amosi 3:3 Bayibuli egamba babiri bayinza batya okutambulira awamu okujjako nga batabaganye. Kasita mumala okutabagana ne Katonda n'omuyita ne mukwatagana agenda kulaga gobadde okyalaba luzzi lumu naye waliwo Erimu. Bayibuli egambye bano bakaabira mazzi gali gakaawa naye bwe batuuka mu maaso Mukama amaze okulaga Musa ekyokukola n'asuula omuggo mu mazzi ekiti mu mazzi ne gafuuka malungi. Bwe batuuka mu maaso laba eriyo ensozi eriyo enzizi endala egambye nti ne batuuka Erimu awali ensulo z'amazzi 12 n'enkindu 7 ne basula awo awali amazzi. Waliwo n'ebirere bingi nnyo bw'oyinza okuba obadde okyali kwakukamu kiringa bw'onaagenda okusima muwogo ng'olina omuwogo gw'olengedde oguvuddeyo mu ttaka n'ogenda ogutakula ogusime ogenda okutakula munda ng'ate emiwogo egiri wansi emiyitirivu nga mingi nnyo. Noonya Mukama akulage osanga ne bw'oli si wandibadde oli olwaleero levo kw'oli siko wandibadde. This is the time okuyita Katonda ayongere okutulaga n'okutubikkulira. Tulina kubeera tutya obulamu bwaffe tutambulira bugenda kubeera nga bulaba butya omukisa. Agambye nti bwe yamala okukaabira Mukama n'amulaga omuti ekiti n'akisuula mu mazzi ne gafuuka mawoomu n'amuterawo n'akwakuliza n'amugamba nti bwe munaanyiikiranga ku eddoboozi lya Mukama Katonda n'oliwulira n'okola obutuukirivu mu maaso ge alayidde n'agamba talireeta ndwadde n'emu ku bulamu bwo. Ayagala kuwulira naye owulira otya ky'otamanyi ky'otanoonyezza
Mukama kyava yaga tugende tumunoonye tumubikkulirwe ayongere okutulaga ekisa kye n'obulungi bwe katuyongere okusoma njaga tusomeko naawe mu Zabbuli eyitibwa eyekyenda mu emu katufe ku nnyiriri olw'ekumi-n'ettaano Psalm 91 verse 15 wetuvaawo nga tukkirira wansi Zabbuli 9 lunyiriri lwa 15 ndowooza okuleeta obulungi amakulu gaakyo tusobola n'okuva ku lunyiriri olw'ekumi-n'essatu Olirinnya ku mpologoma ne ku ssalambwa olisamba empologoma ento n'omusota wansi w'ebigere byo kubanga antaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya owulira obukwakuliza obuli wano Mukama ng'ogenda okumunoonya ayagala laavu eyo Bayibuli egamba yagalanga Mukama Katonda n'omutima gwo gwonna n'amagezi go gonna n'amaanyi go gonna n'obulamu bwo bwonna kasita omala okumwagala wulira agambye atya kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya ndimugulumiza waggulu kubanga amanye erinnya lyange alinkaabira nange ndimuyitaba n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga ndimuwonya ndimuwa ekitiibwa ndimuwangaaza nnyo ndimukkusa obulamu era ndimulaga obulokozi bwange haleluya mu kuyita Katonda owulidde ebirimu mulimu obuwangaazi mulimu obulamu mulimu okukkuta n'obeera ng'omatidde agambye alinkaabira nange ndimuyitaba n'omuyita n'omugamba Mukama oliwa neeraga mu kaseera kano nkwetaaga nnyo n'okusinga luli n'omukabirira Mukama yamba omulwadde ono asigadde ku njegoyego naye omukono gwo gugolole Mukama n'omukabirira kitanga abaana baba batuuse okudda ku ssomero naye sente sinnaziraba nga ne karantini mulimu abadde agisabira n'agamba esigale nga yeeyongedde kubanga ne bwenaagwako ate naaba osasulira kyokudda ku ssomero ng'embeera yagaana naye Bayibuli egambye kubanga ntaddeko okwagala kwe alinkaabira nange ndimuyitaba Mukama kino kyagamba number 1 ayagala omwagala ennyo bw'omala okumwagala agambye ne bw'onaamukaabira agenda kuyitaba agambye nti anaakuwonya mu bintu byonna ebibadde bigolokose era nti anaakuwa n'ekitiibwa ogamba otya eyo sirina kitiibwa tebanjagala tebandabaho Mukama kasita omala okumwagala n'omunoonya agenda kuleeta ekitiibwa agenda kukuwonya agenda kukuwangaaza agenda kukkusa obulamu agenda kukulaga obulokozi bwe mu byonna by'otambuliramu Zabbuli 9 bwetugambye mwana wa Mukama atugambye tumunoonye eyo embeera mwobadde ng'ogamba olaba amazzi g'oli mugakaawa Mukama agamba no call unto me waliwo ekiti ekigenda ogawoomesa waliwo obulamu obugenda okukyuka mpita nkwolese lwaki obulamu obadde nga bwe buli olwaleero era ngenda kukubikkulira osobole okumanya lwaki embeera bwetyo weeri Mukama bwatyo bwayogera katoyogera okusomako mu lunyiriri lwa Zabbuli ya 50 olunyiriri lw'ekumi-n'ettaano Zabbuli ya 5:15 Psalm 50 verses 15 katusome Bayibuli egamba bweti 5:15 mwendi mwe tuli mu kusoma egamba ekya era onkoboolenga ku lunaku olw'okulaba ennaku ndikuwonya naawe oli ngulumiza nze Mukama naye agambye mpita nkoowola ku lunaku olwo kwolabidde ennaku k'owulira nga bikusobedde ng'embeera etabuse mpita egambye era nkoowola ku lunaku olw'okulaba ennaku ndikuwonya naawe oli ngulumiza nze naye omubi Katonda amugamba nti ofaayo ki okubuulira amateeka gange n'oyingiza endagaano yange mu kamwako kubanga okyawa okuyigirizibwa n'ebigambo byange obisuula ennyumawo bwe walaba omubi walagaana naye era wassa kimu n'abenzi obaayo akamwako eri obubi n'olulimi lwo okukola eby'obulimba otuula ng'ovuma katuulira Mukama Katonda ffe bwe tugenda okumukaabirira olw'okuba tumaze okumwagala tufuuse baana be tuli mikwano gye saddaaka zaffe oba kusinza n'ettendo lye tusitula nga tumuwa bimunyumira bimuwoomera igwe agenda okunoonya Katonda omulabe igwe amwagala ate mwagalako bintu bannange zino essaala zinyuma n'obeerako mu maaso ga Mukama nga leero ekikuleese si mmotoka si visa si pasipooti ozze kumugamba Mukama nzize tunyumyemu nzize kukwagala leero nzize kwebaza nzize kukuwulira puresensi yo yogerako nange Mukama olwaleero nga muzze kunyumya Bayibuli kyekirenga mu ntandiko ebintu ebintu bwe byali Bayibuli egamba nti Mukama yajjanga ekawungeezi yajjanga mu budde ne banyumyako n'Adamu ng'ekimuleese si bintu kubanga Adamu byonna yabirina Bayibuli Mukama okunyumyako naffe tekitegeeza nti anyumya naffe nga tuzze kumusaba bintu
ayagala kubyudinga nkolagana eyo nkolagana gyazimba nga tuzze okumunoonya tumunoonyeko nga twagala kuvuga Mukama tulabe ku kitiibwa kyo embala yo ngirabeko mu nze ng'etuukiridde ndabe ku mukono gwo Mukama mu bulamu bwange ndabe nga bwe nkuyita ogitaba oyanukula mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Mukama tugenda kukabira Katonda si bantu tugenda kukyukira Mukama yalina ekyokuddamu eri embeera eyo njagala tusomeko Katonda mu kitabo kye bayita Isaaya essula 55 Isaaya 55 olunyiri lwa 6 egambye ekya Bayibuli 55 nvudde ku 6 Isaaya 55:6 twagala kudduka tumalirize egambye nti munoonye Mukama nga bwakyayinzika okulabika kitegeeza kiki waliwo akaseera nga tokyayinza mulaba this is the time okumunoonya omumanye omutegeere kubanga sibo okubanga ogenda kubeera n'omuntu gwotalabangako gwotamanyi biba byangeri kyova olaba ne oba ogenda kufumbira oba ogenda kuwasa waliwo ekiseera ekyo ekya courtship ebbanga lyemumala nga temunaba kufumbirwa nga temunaba kugattibwa mweyongera okwetegeera n'okumanya okutegeera buli muntu omulamu ono buli butya ate n'ekyo nga tekinabeerawo era wabeerawo okusooka okunoonyereza okubeerawo background survey okunoonyereza olabe ono ali atya ewaabwe luddawa bali batya onoonyereza kubanga ogenda kusipendinga obulamu bwonna naye bwogenda okumala naye ku nsi kati ogenda kusipendinga otya obulamu ne Katonda gwotamanyi kyava agamba munoonye kati munoonye egambye munoonye Mukama nga bwakyayinzika okulabika mumukabirirenga nga bwakyali okumpi omubyaleka ekkubo lye n'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye era akumewo eri Mukama naye anaamusaasira adde eri Katonda waffe kubanga anaasonyiyira ddala nnyo okunoonya Mukama toyinza kusigala ng'omunoonya ate ng'okyayambadde ebibukutu ng'okyayambadde enziina mu maaso ge biremesa okumulaba kyava agambye nti omubyaleka ekkubo lye olutandika okunoonya Katonda obubi nga butandise olw'okubuviira mu kunoonya Mukama weeyongera okulaba ng'osaanidde okukyuka weeyongera okulaba byonna ebibadde ebikyamu mu ggwe gy'okoma okusemberera Katonda gy'okoma okulaba ng'osaanidde okutukula kubanga ye mutukuvu seek the Lord buuza Mukama lwaki mu kifo ky'okudda e Misiri abantu bangi bagenda e Misiri ne beebuuza ku Bamisiri lwaki embeera eri bwekyo nekibaleetera okudda emabega Mukama ekyo si kyanyumirwa ayagala nga bw'omubuuza akuddamu katuve mu ssuula ya 23 olunyiri lwa 35 Yeremiya 23:35 Jeremiah 23:25 35 23:35 kanve ndowooza kanve ku nyira 30 kabiraba ndi mulabe w'abannabbi bw'ayogera Mukama ababba ebigambo byange buli muntu ku munne laba ndi mulabe w'abannabbi bw'ayogera Mukama abaddira ennimi zaabwe ne boogera nti ayogera laba ndi mulabe waabo abalagula ebirooto eby'obulimba bwabwe n'olwekwenyumiriza kwabwe okutaliimu naye saabatuma so saabalagira so tebaligasa bantu bano n'akatono bw'ayogera Mukama kubanga omuntu atanoonyeza Mukama kugenda kubeera ngo akubuulira ng'akulaga biki by'ogenda okugamba abantu egenze maaso n'egamba etaano olwasatu awo abantu bano oba bannabbi bwe bali kubuuza nga boogera nti omugugu gwa Mukama kyeki kale n'obagamba nti omugugu ki ndibagoba bw'ayogera Mukama ne bannabbi ne bakabona n'abantu balyogera nti omugugu gwa Mukama ndibonereza omuntu oyo n'ennyumba ye bwe muti bwe muligamba buli muntu munne na buli muntu muganda we nti Mukama azzeemu ki era nti Mukama ayogedde ki n'omugugu gwa Mukama temukyagwatula nate kubanga buli muntu ekigambo kyeye kyekiriba omugugu gwe kubanga mwanyoola ebigambo bya Katonda omulamu ebya Mukama w'eggye Katonda waffe abantu bangi bano obuzibu buli nti olw'okuba tamaze kunoonya Mukama kiki kyayogera yeekanga ayogedde birala
naawe olwokubanga tomaze kunoonya mukama weekanga oyogedde birala abange nze sirizaala abange nze abange tebalisoma abange bannange nze ndinawandodde nze siriwona bino birwadde kubanga tonoonyeza mukama kumanya nti mukama ye katonda akuwonya ye katonda akusumulula ye katonda akutemera ekkubo biritabadde niweekanga ngaoyogedde birala noonya mukama lwaki obulamu buli bwe butyo baŋŋamba biri bwe biti abo baagamba naye ate mukama ye agamba ki mukama ye agamba ki kweyo embeera bannange sisono eno kati bannange ebintu bigenda kusobola kutambula muntu yenna ali ku lulwe buli muntu yenna ali ku lulwe naye mukama ye agamba ki ku bulamu bwo ayogera ki ku mbeera eyo era bannange obufumbo tebusoboka bannange bubeera bizibu bannange butulabiraawo naye obufumbo bulimu ebizibu lwaki togenda mukama n'omubuuza njagala okutegeeza gwagamba bannange sikaani zakajja waliwo omukazi eyanoonya sikaani eyansanyusa mu biseera ebyo ono omukazi yagenda n'asaba katonda n'amubuulira olubuto lwe nti mulimu abaana babiri kyekiva mu kubuuza katonda embeera bwekalo bwoddukirawa wulira katusomeko oyo omukazi tumalize n'okumaliriza ebyolwaliro olubereberye tugenze mu lubereberye ekitabo kiyitibwa olubereberye mu luzungu tukiyise genesis essuula eyo ey'olubereberye mwetuli lubereberye essuula 27 katuvaawo abo olwatuuka mu lusooka abo olwatuuka Isaaka bwe yamala okukaddiwa n'amaaso ge nga gayimbadde n'okuyinza nga takyayinza kulaba n'ayita Esawu omwana we kanzireko ku lunyiriri olunyiriri kanzireko ku lwabiri mu ennyaawo yes 25 awo Ibulayimu okay olunyiriri ennoonya musasire okay ndowooza ngenda ddulwako wano omukazi ono gwe njagala Laakeeri gwe nnoonya wano ssuula 3 olubereberye sole mundutuuseeko Laakeeri bwe yalaba nga tazaalira Yakobo baana Laakeeri n'akwatirwa obujja muganda we n'agamba Yakobo nti mpa abaana oba tompe naafa n'obusungu bwa Yakobo ne bubuukukira Laakeeri n'ayogera nti nze ndi mu kifo kya Katonda eyakumma ebibala by'olubuto bwo n'ayogera nti laba omuzaana wange ebibiira n'ebirala kakati naye njagala wano okawulire ono omusikazi Laakeeri ali mu kutuguunya musajja lwaki sizaala baana n'ono n'amugamba bannange nze Katonda genda obuuze mukama lwaki tozaala baana mwattu okuva ku bigambo bwe byayogera oddamu okusoma mu lunyiriri 22 bayibuli yegamba nti Katonda n'ajjukira Laakeeri Katonda n'amuwulira n'aggula olubuto lwe haleluya buli w'okyusa amaaso mu kifo ky'okutabukira embeera ono yatabukira mwami lwaki sizaala lwaki sisumulukuka lwaki nange sikuzaalira baana kono n'amugamba nze Katonda genda obuuze mukama genda obuuze Katonda abantu b'otabukira nabo olusi tebamanyi lwaki embeera mwoli nabo tebamanyi lwaki oli bwotyo genda obuuze Katonda omugambe mukama lwaki ebintu biri bwe biti mbikulira mukama ono bwe yakyusa amaaso n'agajja ku mwami n'agenda eri Katonda olunyiriri 22 lugenza okutulaga nga bayibuli egamba awo mukama n'ajjukira Laakeeri n'azaala abaana haleluya waliwo mukama ajjukira genda omunoonyi ogenda kumulaba ng'ayabudde mu maaso go nga zze okukola ebigambo eby'amaanyi bulamu bwo erinnya lya mukama lyebazibwe haleluya njagala tweyongere okusomako katini ku musajja ono gwe bayita Lebbeeka omusajja ono omukazi ono gwe bayita Lebbeeka twagala tumulabeko ate naye tumusomeko ngenze mu lunyiriri lwa 19 lubereberye 25:19 n'okuzaala kwa Isaaka omwana wa Ibulayimu kwe kuno Ibulayimu yazaala Isaaka era Isaaka yali yakamaze emyaka 4 bwe yawasa Lebbeeka omwana wa Besweri omusuuli ow'Epadanalaamu mwannyina Labbaani omusuuli okuba mukazi we Isaaka ne yeegayirira mukama mukazi we kubanga yali mugumba ulira omusajja ono ne yeegayirira mukama kubanga mukazi we yali muki mugumba
madde manyi nti Isaaka n'atandika n'awasaayo omukazi omulala anazaala. No, Isaaka n'agwa mu presence ya Katonda n'agamba Mukama ekiyita omukazi kubanga yalina okubanga azaala abaana. Enkusaba mukazi wange omusumulule azaala abaana. Isaaka agenze mu kubeerawo kwa Mukama. Kakatulira na Isaaka neegera Mukama kubanga mukazi we yali mugomba. Mukama n'awulira okwegayirira kwe ne Lebbeeka mukazi we n'aba olubuto. Paati y'omusajja agikoze yeegayiridde Katonda, omukazi abadde olubuto. Tugenze maaso abaana ne bawakanira munda yaliwa ey'omukyala Lebbeeka n'ayogera nti bwe kiri bwe kityo kyenva mbeera omulamu kiki. N'agenda abuuza Mukama. Ono yakanguya abakusigala bali mu kyenva mbeera omulamu kiki. Sitaani yandibadde agenda kuyingirawo mangu. Naye ono n'asala amagezi n'agenda abuuza Mukama. Igwe ng'obulumi bw'obadde oyitamu ani gw'obadde obuuza? Ani gw'obadde ogenda n'obuuza ng'embeera ye kusobedde? Ono bwe yawulira abaana nga mundaye olubuto lumusobedde lumuluma. Jjukira kati paati y'oli yandikoze yasabye Katonda ono asobodde okufuna olubuto. Kati ate ono afunye olubuto kati yalina okukabirira Katonda kubanga peyini yagiwulira, bulumi yabuwulira. N'agenda mu maaso ga Mukama. Era nze tano kugamba abantu by the way, nsaagala nnyo kunteekako mikono kunsabira kubanga engeri gy'okiwuliramu si gye nkiwuliramu. Obulumi bwe mba nyina bulumi, engeri gye mbuulira ate gwe si gy'obuwulira. Njagala ne tusisinkana ne Katonda ne tuyingirako mu kusaba ne tusaba nemba nga musemberedde n'akwata ku mbeera yange nga bw'ennuma nga bwe mpulira pain nga bwe mubuulira ekintu ku mutima gwange nga bwe njiwulira nga bwe mpulira agency mu nze nga nange bwe nfuuka omutima gwange mu maaso ga Mukama. Ono omukazi n'agenda abuuza Katonda gwe byowooza mu sikaani zakajja zajja dda, sikaani zajja dda. Ono yagenda n'amanya abaana baalina nti balongo, n'amanya ne sekisi zaabwe nti balenzi. Essaala eringa sikaana, esikaani nga Mukama n'akulaga wali obuzibu bwonna. Bw'oyingira mu kusaba Mukama n'akukomezawo n'akuleetera mu vidiyo n'akukomezawo history n'akulaga lwaki embeera bwetyo bwe yali n'akulaga byatandika bitya n'akulaga byajja bitya. Mukama tumwebaza takoma kulaga bwe byatandika na bwe biri kaakano naye akulaga na bwe bigenda okubeera mu linnya erya Yesu. Wulira bw'agambye wano egambye nti abaana ne babakana mundayi n'ayogera nti bwe kiri bwe kityo kyenva mbeera omulamu kiki. N'agenda n'abuuza Mukama. Mukama n'amugamba nti amawanga abiri gali mu lubuto lwo n'ebika ebibiri biryawukana okuva mu byenda byo n'eggwanga erimu linaasinganga eggwanga eddala amaanyi n'omukulu anaaweerezanga omuto. Manya owulidde Katonda. Ono yagenda mu maaso muga Mukama kubuuza ku bikwata ku baana. Kumbe Mukama ye alaba mawanga aga abiri. Oyinza n'okuba n'ekintu nga gw'olabanga akatono kumbe kandi badde gunene nnyo. Naye lwakubanga tobuuzisa Mukama kukulaga n'otandika okubanga onyuma n'ekyolina. Ono yagenda kubuuza Mukama n'amugamba nnyabo olubuto ne luvudde lukuluma byogenda okuzaala by'amaanyi. Naawe oyinza ogenda maaso ga Mukama n'omugamba Mukama lwaki embeera erimu bweti, lwaki nnyigirizibwa kubanga ogenda kuba munene. Abanene bayitako mu kusoomoozebwa ne mu kunyigirizibwa. Onaakansolinga nti abalala nga tomanyi bulamu bwe bubeera. Kyova Mukama asooka n'atuyisako mu mbeera oluusi enzibu. Tusobole okutuuka ku level nga tumanyi nti bye tulituuseeko byonna tubituuseeko si lwa magezi gaffe na kutegeerawo kwaffe naye olwa Katonda. Ate tubeere solution eri abantu abalala. Nyembeera moyita ate ogenda gikozesa okufuuka ekyokuddamu eri omukazi oyo omulala abadde ali mu busibe, abadde ali mu buzibu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ekigambo ekya Bayibuli. Mukama n'amugamba nti mugwe mulimu amawanga ameka? Abiri. Ono omukazi n'amanya nti olubuto lwalina lwa balongo ate balenzi ate si baana bwana bagenda kuvamu amawanga ab'amaanyi ameka? Abiri. Noonya ku Mukama. Instead of okubisiba n'ogamba nze nnobye nze mbivuddemu abange ebirisi. Noonya Mukama. Why is it like that? Lwaki kiringa bwe kiri? Mukama alina answer eri embeera eyo mu linnya erya Yesu. Njagala tukomeko wano olwaleero. Mukama akumpeera omukisa. Tujja kuba tuyongera okuba nga tugabana everyday tubeera n'okusharinga okwo ku page yaffe, Facebook page yaffe Kimbujje Dickson. Oba osobola ogendako ate ne kudirectinga ku WhatsApp nosobola okuba nga ofuna audio zino mu linnya eddungi era Mukama Yesu Kristo. Twagala okwebaza Katonda gwaliro nga tonnalokoka munnange kikwetaagisa okulokoka era kkiriza Yesu olwaliro ayingire mu mutima gwakulokolidde. Mu ebigambo bino gamba nti Yesu
nkwebaza olw'enjiri y'olwaleero nzikiriza nti wafa n'ozuukira era njatula n'akamwa kange nti Yesu gwe Mukama okuva n'olwaleero nsazeewo okulokoka mu linnya erya Yesu. Weebale Mukama kubanga odde okusaba kwange. Amiina. Mukama tukwebaza olw'abaddewo n'abasaanawo. Mukazi gwe musajja gw'oyinza okuba gy'oli eyo obadde olina embeera ng'eremeddewo wabaddewo obuka nga byewafuna bikkaayira kati ng'embeera gye walowooza si gy'olaba ng'ebintu byatabuka. Ono batugambye yalina lubuto ne lumuluma n'agenda abuuza Mukama n'amubuulira. Tulabye Musa yalina kizibu naye ng'abaana b'Isirayiri bamuli bubi. Bwe yakaabira Mukama amazzi agakaaba Mukama n'amulaga ekiti n'akisuula mu mazzi ne gafuuka agawooma. Mukama oyo yakuwa ekintu ekyakyaliwo. Osobola okuddayo n'omubuuza lwaki Mukama gakaaba, lwaki tewampa tekiri nga bwe wakimpeera, lwaki embeera eri bw'eti Mukama. Mukama alina solution, amanyi future, amanyi. Era Bayibuli yogedde ku baana bano ababiri batugambye Isaaka naani ne bagamba nti Mukama amanyi. Yamugamba mugwe mulimu amawanga gali bwe gati ate gagenda kubeera bwe gati. Your present, future, the present tense, ate namulaga ne future tense. Gali bwe gati olwaliro gagenda kubeera bwe gati. Mukama bw'omubuuza akubuulira bw'oli ne bwogenda okubeera n'akulaga okwolesebwa okuli ku bulamu bwo n'ofuna amaanyi agakutwala maaso. Tegala kusabira olwaliro Mukama akunywese, Mukama akomezewo amaka ago gaddemu okunywera mu linnya erya Yesu. Mukama tukwebaza kubanga oli mulungi omwesigwa, ojjudde ekisa n'okusaasira. Bayibuli egamba nti buli alikeera okunoonya alikulaba. Eyogera ng'esomesa ebyabadde byogera nga bisomesa nti buli akaabira Mukama, buli alikaba erinnya lya Mukama aliyokolebwa. Mukama abantu bangi babadde n'embeera ez'abantu mwe baatuula nga baatubira, bizinensi zaatubira, ebintu byafa, amaka gaafa, mirimu gyayonooneka nga waliwo ekyabaawo. Naye Bayibuli egamba nti buli alikabira erinnya lya Mukama aliyokolebwa. Oyogedde Mukama n'ogamba nti ompite ku lunaku olw'okulaba ennaku, naakuyamba, naakuwa omukisa, naakuviirayo bw'otyo. Oyogedde mu Zabbuli ya 50 onyire 15 Mukama buli akukaabirira akulaba kitange. Tukwebaza olw'obulamu bwaffe Mukama, tukwebaza olwa puroguramu gy'olina eby'obulamu bwaffe. Tukwebaza kubanga embeera ne weekaawo etya olina ekyokuddamu ayi Mukama, olina solution ku mbeera yonna. Musa bwe yakukaabirira n'akugamba Mukama amazzi gakaaba ge bafunye Mukama tukole tutya, n'olaga Musa omuti n'agusuula mu mazzi, amazzi ne gawooma ne gafuuka amalungi. Embeera y'omukazi oyo ebadde yakaawa, embeera y'omusajja ebadde yakaawa Mukama tusabye omukono gwo ogw'amaanyi Mukama gugolokoke gugololwe eri embeera eyo Mukama. Olage omukyalo oyo kikyagenda okukola embeera mwali okutereera. Olage omuddu oyo Mukama kikyagenda okukola bizinesi eyo okutereera mu linnya erya Yesu. Mukama bw'otyo bw'otusuubiza n'ogamba nti mumpite n'abagitaba, mumpite Yeremiya 3:3, mumpite n'abagitaba n'abalaga ebigambo ebikulu mbadde temumanyanga ebadde byakisibwa mu maaso gammwe. Isaaya 5 Bayibuli egamba nti nze kukutte ku mukono gwo gwe ndafukako amafuta okutambuza, okuyisa otandisobodde kuyita, okugula enzigi ezaggalwa mu maaso go, okugjawo ensozi ezibadde zisaanikidde obulamu bwo. Mukama otukulemberemu otulage n'ogamba nti onaatulaga ebintu ebikwekeddwa mu bifo nga bya kizikiza tubadde tetumanyanga nakumanya nti waliyo emikisa gyaffe gye baawamba. Wayogera mu kigambo ky'omuntu omubbi wadde nga yabba era bye yabba alibisesema. Yobu 2:15. Mukama buli kyonna ekyaffe Sitaani kyabadde yabba kyabadde yatwala Mukama tuddemu okukiraba, tuba ekisa okukunoonya n'okwagala. Embeera ng'etabuse tugwe mu maaso go Mukama, n'embeera nga nnungi tugwe mu maaso go mu linnya erya Yesu. Omukazi ono Laakeeri mbwe n'agenda apeeka ng'ayagala okuzaala abaana, omwami n'amugamba Mukama wabanga nga olwotakubadde baana nze n'abakuba ntya. Laakeeri bwe yajja mu maaso go n'atuneka okukunoonya Mukama n'ojjukira Laakeeri, ojjukira obulamu bw'omukazi oyo, ojjukira eggwanga lyaffe Mukama, ojjukira amaka gaffe. Wiiki eno Mukama tukulabeko, yogerako naffe tukubikkulirwe mu maanyi ne mu ngeri endala gy'oyagala tukulabe. Mukama otulaga otwolese byonna ebibadde bigenda mu maaso gaffe, tulabe lwaki bibadde nga bwe biri. Ekitiibwa n'ettendo bisigale nga bikuddira, bwajjudde ekisa n'okusaasira katonda ennaku zonna mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe era omulokozi waffe. Amiina. Mukama yebasibe twagala okwebaza abadde afolowinga ebigambo bino. It's okay, you can do that, share n'obyongerayo eri ate abalala. Mukama n'alakola kutuweera omukisa mu byonna. Atwongera okujjukiza obuweereza waffe tambulira kati ku masimu ebiseera ebisinga. Simu zaffe ziri 0754 9 ne 0784 9 tusobole okuba nga tuwuliziganyako naawe ate era n'okuwagira omulimu guno Mukama baba kitadde ku mutima gwo okubanga owagira obuweereza buno.
mukama akikubalire era okiteekemu tagenda kuleka kyekimu mulinnya eddungi era mukama waffe Yesu Kristo. Mukama batuweere omukisa abatuwagalire tunaddamu nate omulundi omulala mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina.